Kakati maama, nze mbadde nteesa ng'omusawo, omwana ono mbadde nsaba muwooyewooye mpola mpola akkirize okumukebera. Ayinza n'okuba nga alina kyatidde kyakwese. Nze nange okusinziira bwe mulabye bwe ndabye, naye nga kino kiyamba mwenna. Leka tumuyite, tumukwate mpolampola. Mukwate mpola. Mpozi nga gwe bwanaawulira, naye nze mugambe tumuyite, n'agaana. tumukwate mpolampola. Kubanga bw'aba tasiizeemu asobola okubusiga Omanyi bano sikaali. abaana, bano abaana bakwata mpolampola. Kati oli gwe twalina yali atufuddeko wano, era infact twamuweerezeeyo ewa sisita we. Yagenda n'akwekakweka ebintu bye bw'atyo. Tuba tuli wano kiro kimu, tuwulira enduulu zivuga waggulu eyo, omwana tugenda Ng'afa omutuukako yenyoola. nga yena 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 obuliri bwonna bujjudde musaayi. Eh? Musaayi. Nga kiki? Yagenda eyo mpolampola eyo n'agenda n'akola ebintu ebyekisiru mbw ajjamu mbuto. Yali atufuddeko. Kibi nnyo kyeyakola. In fact singa tewaliyo ku ddwaliro, teyaliyo no bwe twamutwalayo ku ddwaliro lyabwe. By then saaliyo. Era singa musawo tebamwanguyira kumunaaza munda omwo, singa kati twamuziika ng'abamu tuli mu kkomera. Egundi eyo saagala tugiddemu, eyo firimu eyo eyabuli. Njagala ono omwana tumukwate mpola mpola. Nze kamuyite. Muyite mukadde. Yajje Namusoke. Wangi jajja. Jangu Naamu. Gwe Namusoke. Wangi jajja. Nze mbadde nteesa leka omusawo akebereko, amale okukeberako ekyo nakyo kive mu ddiro, tutegere nti munnaye mwana wange oli mulamu. Oyinza okuba nga olina akasujja, sini nakyo olina infection, bakujjanjabe. Eh? Okirinamu obuzibu, gwe okirinamu obuzibu bwonna bwonna bwonna? Nkirinamu obuzibu jajja. Bwe baba bagenda kunkebera, afazaali basookere ku muntu eyaleese omusawo, ffenna batukebere. Nze munnange bankebera dda. Anti kati nange Lwaki bankebera dda. Ogumiriza mbu bakebere oli eyaleese omusawo? Nze mbeere nze wano, nze mukamaawo, si gwe Kyagala okuŋŋa nti balina endwadde ezo ezimu. Anti kati bwe bamukebera nga mulamu, nange mba mulamu. Si kyotegeeza. Kyaki mulamu ku kyaki? Abaffe, otegeeza ki? Anti kati nze akola Nze emirimu ebinnuma wano eno obimanyi? buli kimu. Ebinnuma Oyinza obimanyi? jjajja, oyinza okukwata wano ng'olina ekiwundu mu ngalo, nga nakuttewo nina ekiwundu, nentekawo omusayi ne gugenda mu Ng'osinze ngalo. kweraliikirira bulwadde bwa siriimu. Ah, Ali ku bwa siriimu obwedda. Bwayogerako Anti kati- okwata wano alina ekiwundu, alina aha, kiki? Bwe bulwadde obulinga obutiika. Ng'osinze okweraliikira, kale kabakebere ebirala. Ebirala ate bagenda kebera ki? Bakebere omusulo, bakebere amannyo, bakebere omusujja, Zi byendwadde infection. nyingi. Ate omusulo gwange gwo gwabadde ki? Ate kakati bwe bakebera infection ne bakebera embuto, oyinza okuba nga munaye naawe wagenda eyo ebbali n'osoba bino ebyani ebyakandi kino Chemist. ekiwala kikemisi. Olubuto nedda, mama yenjo nagambye nina akaweta, kaako. Abaffe. Tukebere. Myaka 10. Bulijjo ng'obadde tonyumizaako ku mbuzi za Nasiba nkokoto. Kansirike. Namusoke, bagenda kukukebera nno munnange. Nedda. Kati munnaye ogenda kusalawo okukebera oba tebakenze, sigenda kukozesa nga simanyi weeyimiridde. Namusoke, kigenda. Namusoke, kkiriza bakebere. Kiki kintu kitono nnyo nakyo kiggwe kiveewo mu ddiiro. Mulinyirira eddembe lyange. Ate eddembe kiri etulinyirira? Mulinyirira eddembe lyange, naye kati musawo gwe gwe gwatamanyi nti amateeka gagamba omuntu waba takkirizza ku lulwe okumukebera nti tebamukebera. Kale ogenda kukkiriza. Kyoyogera kituufu mwana muwala, nange nkiraba, naye mbadde nsaba ku lw'obulungi lw'abakamaabo Tulina okkirize abaana babano tukukebere. bawummudde. Weebale nnyo. Kubanga bakweyakira oyinza osiiga abaana baabwe Ate endwadde. ngenda basiiga ntya bo bwe baba tebansiize? Anti kati n'asikaali yennyini osobola okumusiiga Olaba endwadde. abaana bwe baba bagenda ku ssomero, musawo tetubayisa wammwe ne babakebera? Amasomero gonna abaana tebabakebera Bonna nga tubakebera. tebannabazaayo ku ssomero. Kati baba bano bakomye. Wano abaana bagenda ne bawummula toilet zonna nga Toilet, yes. balwala zi infection. Aha. Kati naffe twagala kintu kimu, bakebere ekyo kive mu ddiiro. Lwaki ogaanye? Olina kyokweka? Sirina Kintu kyenkweka, kitono nnyo. sirina kyenkweka. Kati awukkiriza nkukebere. Musawo, tolemerako nnyo ate. Nayo n'omwana. Tolemerako nnyo. Namusoke, togenda kubeera wange nga simanyi butya woyimiridde. Togenda kubeerawo bazikubako ngamba n'okukola okukooye. Kati mama yenjo bw'osanga nga ndi mulwadde, kale. Ng'omira eddagala ate gwe gwe aba asoose. Osoose. Abantu balwala dda, bali ku ddagala. Ansobedde. Gwoba osoose oba gwoba ogenda okusembayo. Gakyali mawulire nti omuntu yalwadde. Anti kati akageni nti tegali mawulire, nze kambeere mu bulwadde bwange nga sibumanyi, kuba wenaabutegeera nja kufa. Ennaku zino wabeerawo omuntu mbutamanyi, oyagala kufa. Nedda, wenaabitegeera ye nga mweraliikiridde siriimu. Ansobedde. Ekintu ekitono nnyo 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 bwe kiti. Kati gwe gye bagamba essaawa zino bakebera okkiriza. Nze sikirinaamu buzibu. Obulungi ennyo. Anti kati bakusookereko. Bwe banaakebera nga naawe bakebera. Emmotoka bagireese nno. Ewezi. Agiddugazza. Agiddugazza. Taata enjo. Musawo nno abadde azze. Musawo. Ng'agenda kuba akeberako ku Namusoke. Mbadde mbuuzaamu taata enjo. Gwe tolina wakuluma? Bulungi ssebo. Osibye otya ssebo? Omusawo omukyala. Omusawo akunyonyola, omusawo omukyala. Mukama wange, omusawo omukyala tasobodde kujja olwaleero, abadde ne appointments nnyingi, so ali so busy, asindise nze mu kifo kye. Era munnange, oba nange mubuuzizza. Teyacommunicatinze. Taata okola kyaki ekyo? Anja mukubira kati. Sebo nsonyiwaamu bambi. Nina osooka okonfaminga lwaki ki? Nina osooka okonfaminga ye. Amenyo gwe. Ate tubyogera bingi ate konfaminga kigwe. Amenyo nze ndowooza ne bwe ŋŋenda. Nedda mukwano. Ogenda obulaga. Eno ensonga nkulu. Okimanyi maama. Tokolanga bintu. Nze nina mukwano gwange tafuna maid nga tamukebeza siriimu. Bonna abasinga ennaku zino kye bakola. Tafuna maid nga Bannange tamukebeza. abasinga kye bakola. Abasinga Musawo bonna osibye otya? Leka tuwulire. Tewacommunicatinza nti wandibadde otugamba nti kaakati sisobodde kujja naye nsindise omusawo okuva ku ddwaliro lyaffe omulala bamuyita gundi ne gundi. Kati ono bamuyita ani gw'osindise? So bakuyita ani? Bampita musawo John ssebo. John ani? John Kayemba. Kale. Kale. Ssebo gyebale. Kale ssebo. Naawe gyebale ssebo. So kati kyekyo taata, taata Namusoke atidde omukebera. Ate no ate kweraliikirira siriimu. Ali wano yeerogoza musimanyi bw'ateeka wano ng'olina ekiwundu, simanyi nekimusala, simanyi bwe banakebera maama Angel. Maama Angel yajja kuba mulamu. Oba walwala dda nga tetumanyi. Okimanyi Namusoke ayinza okuba mulwadde wa siriimu nga tayagala tukimanyi. Bwe twabadde tuleeta omusawo tetwamuleese kukebera Namusoke, era Namusoke teyabadde mu program, era ng'omusawo musuubira kukola kintu kirala nnyo, kunkeberera muzeeyi taata obulwadde bwatuuse. Akati kati gwe ate okikyusa otya n'okizza ku Namusoke? Kati anti nange kati nkubuulire, nze nange nina emikwano ng'omuntu, era nze nina mukwano gwange takozesa mukozi nga tasoose muggyako musaayi. Kati bwe yabinyumizaako awo ne ŋŋamba, nze nkanya kusomba abakozi, nsomba abakozi, nina omwana taata enjo, nina omwana. Gamba si mwana, abaana mwe bali mu nnyumba. Amawulire gasiba galaga abakazi Abajjamu omusaayi ne abajjamu omusaayi ne baguwa bakuba abaana. abaana Ne babakuba empiso. Omwana n'alwalirawo obulwadde bw'ateemuliza. N'oli ne yeesaala omusaayi n'aguwa abaana. So kino nkikola kiyamba ffe. Kale tukikole ekyo kiveewo. Kuba Namusoke abadde naffe aludde. In fact tengenda okuba nga nkola buli mukozi ajja wano wakugibwako musaayi. Nsonga ki? Anti sitokalagenda ebikyusa bitya ne biva gye birina okutusookera ne bidda ku Namusoke. Nakirowoozezaamu nti engeri gy'ajja. Engeri gy'ajja ne Namusoke naye akebere. Yes. Naye mama Angel wali ogambye mbu nze tebankebera siri wa wano. Anti obeera wano. Anti wagamba siri wa Anti kati family. obeera wano. Ekyo nze nakyogerako. Kati Yagamba bugambi mulindeko, yagamba ab'omu nnyumba bonna babakebere. Siga nti abatali ba family, Namusoke nno naawe. Mugenda mukebera kina ki? Ebya bulijjo, obulwadde bwa bulijjo. Musujja, lubuto, mutwe, infection. Muno mu nnyumba tubaamu abantu siriimu, bangi. Ne siriimu, byonna byonna. Ezo zi infection. Lubuto? Biki ebyo, n'olubuto. Kemikisa walaba ekyamutuukako taata. Mpozi siriimu, infection mukebere, naye olubuto lwaki? Kemikisa wali okimanyi nti ali Oli lubuto? Aha, siri lubuto. Kemikisa ewandimubuuza yandigambye ali lubuto. Yali tatufuddeeko wano. Siraba nsonga lwaki mumukebera. Naye bw'obanga owuli oyagala okukukebera, bakukebera, akkiriza omukebera ye. Ah, tebagenda kunkebera. Lwaki mumukaka? Bane tetunnamukakako. Nze taata enyo njagala kukozesa bakozi nga manyi batya bwe bayimiridde. Naye Okuva kennyini n'olwaleero. kimuyamba okumanya Era ngenda obulamu bwe kikolanga buli bweyimiridde. mwezi. Naye kennyini kimuyamba okutegeera obulamu bwe kiyamba buyimiridde ye, butya, kiyamba ye. Kiyamba ye, naye ayagala okuyambibwa. Kati bw'aba tayagala agenda kufuluma agende. Sisobola kukozesa mukozi Abanga nga alina simanyi kyakwese Ah, taata enje. Nedda, ebintu tebabikola bwe bityo. Omuntu wandibadde osooka n'omuteekateeka n'omunnyonnyola ensonga lwaki. Tumunnyonnyodde. Ah, ah. Nga n'omusawo ava N'omusawo kumunyonyola. Tonaleeta musawo Ono omusawo si kansala. nga tannajja. Banna Olina sooka n'omuteekateeka. Sebo nenamusawo amanyi nti bakansala be babeera. Wandibadde osooka n'oŋŋamba nensooka Abana muteekateeka. bakozi munnange nze mbavunaanyizibwako. Bwe mala omuteekateeka, omusawo n'amukebera, wamma ssebo omusawo, tewazze kukola mirimu gino. Musawo. Oyo omwana yeetaaga counseling. Bw'amala mu counseling n'ateekebwateekebwa, Counseling. n'alyoka akkirizibwa okukebera. Musawo, abalwadde mubakebera ewammwe, musooka bakola ki? Tusooka bawa counseling, Thank you. then ne tubakebera. Aha. Webale. Kati Ate era kaakati alina taata okusooka enyo. okukkiriza okumukebera, aba takkiriza omuleka. Aha. Aha, aha. Nzikiriza, nzikiriza. Muwadde counseling. Kati Namusoke, Mumukansolinze. kino kyonna ekibaddewo olwaleero bakitwale nti badde counseling. Nedda nnya kusebo. Era Namusoke musawo enkya okomawo. Kati kitwale nti leero biganye takkiriza mukebera. Naye nga Naye ng'ategedde ensonga lwaki. tumugamba Yes, tumukansolinze taata tumukansolinze. enje. Ah, Musawo. mumukansolinze Eh, mutya? Enkya okomawo. Tumukansolinze. Omuntu bamukansolinga bantu bana bwe muti bana nga Enkya okomawo. mumutunuulidde. Namusoke, ngenda sooka nkunjogeremu naawe nga nkukansolinga. Olwaleero Ngenda mukansolinga. Musawo, nkya mbadde One on nkwagala. one. Ku ssaawa emu ey'okumakya, Then bwe kumakya, tumala, kumakya. mulyoke mumukebere. Nga tannateeka kintu na kimu mu lubuto. This is Ojja kuba public omukeezeza. Kukyankalanya, kukyankalanya sister. Ate enyo bino biveemu. This is Ate public. Eno nga endowooza nze ayagala nagireese. mukansolinga bw'omu. Tolina, tokkirizibwa kukebera muntu kintu kyonna nga tofunye consent ye. Omuntu Kati aba akitegedde. takkiriza nga tayagala mukebera, mumuleke. Yes, akitegedde olwaleero nti buli mwezi agenda kuba akeberebwa. Namusoke, ah, sooka weebake weerowooze olabe oba oyagala okukebera oba nedda. Okitegedde? Kubanga ne bascientists bakinoonyereza nga bolaba ogenda okusala ente, bw'ogisala mu busungu efulumya obutwa. N'omuntu bw'omukebera nga omutima gwe alina pressure, gulese pressure, alina anxiety, weesanga nti oyinza omuleetera depression. Singa Olw'okumukebera nga okwogera takkiriza. naye osooka n'ojja n'okyankalanya omuntu n'omukuulako owaya. So Namusoke, sooka oddemu olowooze oba osaanidde okukeberebwa ebirwadde byonna ebyagala okukebera ng'olubuto teruliimu, kuba lwo terwetaagisa. Nga lwaki? Lwetaagisa. Ebya Kemigisha tewabira? Osesema. Kemigisha twamulaba. Olina Alina okusiibula kusooka olina mu lubuto. kusesema. Naye taata enjo nawe beeramu. Totambula bulungi mu mbeera ze eza bulijjo. Bannange. Ntambula. Kemigisha yali afudde wano ng'ajjamu lubuto. Kati musawo, Wangisebo. byobadde ogenda okukebera, muzeeyi wali taliiwo? Simanyi. Muzeeyi wali taliiwo? Namulabye afulumamu, amulingiza nga Era ndeeba. toyinza butalingiza maama gwe okwatagana ne muzeeyi, wandibadde obuuza maama. Kati kati Amumbuza bulijjo nze mutereka. Kakati kati musawo, Naawe. ebibadde bikuleese, Esebo. the primary reason was kukebera muzeeyi Yes, sir. ataliiwo. Esebo. Yensonga enkulu ebaddewo. Yes, sir. So kakati these are secondary reasons, tezibadde nnyo zamaanyi nnyo. Yes, Si Ama nkulu musawo nnyo. nkulu. Toziteekako nnyo Era nga nsonga. taata enyo mbadde nsaba. Kubanga nti ono tabadde mu pulaani za keberebwa. Kati nkusaba okugyawo ng'alina ekyakyagenda okukola. Ah, ah. Nze mbadde nkyagamba musawo nti buli mwezi Anyway, badde nsaba ojjengako mu nnyumba muno. Okay, my boss, before Buli you go, mwezi, buli mwezi, kyogamba mbadde buli mwezi nteesa ayisangawo wakiri mwongere emyezi okukwatagana 3. n'abakulu bano. Myezi 3. Eh. Ekiro kya Buli leero, mwezi by kiba tomorrow, too much. omukyalo Okay. nandetera omwana ono ku ddwaliro, tumuwe counseling, then oluvannyuma nze nkimaze. tumukebere. Nze nkimaze. Naye nga ye wakukeberebwa. Temusobola kukebera muntu nga temumugambye. Leero asimattuse. Eh. Eh, nga tukitwale nti weewozezzaako nnyo. It's okay. Namusoke. Sigenda Naye kuka. tata Angel, Sooka ojje. Ogeza n'osituza bw'ekigere kyo n'okijja waawo. Geza. Kati madamu mbadde nsaba mukwatagane n'ono omwana enkya omundeetere ku ddwaliro. Byonna bibadde bigenze mu maaso. Tewali buzibu. Tweyanzizza nnyo. Kale nnyabo. Enkya tujja mumuleeta. Okay. Mu counseling omu testing. Kale nnyabo. Tula bulungi taata. Kale. Namusoke genda oggulire. Werekera musawo mpaka wabweru. Seba mundaye akaana kagaanye kasambidde tekagala kakebere. Agaanye naye it's okay. Nange ndi musuddeko busuuzi. Wangi? Nazo muwerekera agenze. Sooka ojje Namusoke. Seba ogaanire ddala musawo okukebera. Musa Namusoke nno olina emputtu mu katwako. Ekyo kiwedde maama, ale tukiremereko. Genda oyite Nnyobobo. Naye Nnyobobo obadde oteesa naye bakutwale Si mukozi wa wano. Mpozi nalyo. Nalyo oyagala balisindike mu ddwaliro naye balikebere. Naye bamukebere. Buli muntu ali mu nnyumba muno alina okukeberebwa. Era Nnyobobo ndowooza ye bajja mmusangamu enjoka za kulya. Nga bazijjanjaba. Nga bazijjanjaba. Gigo tonkambwalira. Nigwe buli ssaawa obeera onkambwalira bukambwalizi. Okuleekaana. Tosobola kuŋŋambako romantically. Anti owulira. Ama maama wange. Jjajja maama. Namusoke yitawo wano oddawo. Jjajja maama. Nze tonsinikira binnyo byo ndeka. Jjajja maama naye kakati gwe jjajja maama buli wenaawo ndaba ng'onsinisa ebinnyo. Otusaana nawe okuŋŋambako nti kitamanyi kyange kinnyobobo. Kirina buddo. Wangi maama. Omusawo omulayo gw'oggulidde oyo ava Omuganda. Akufaananidde abasawo abaganda. Yagambye musawo muganda. Kale naye omulabye omusawo. Nagamba Nnyobobo mulalu n'ogaana okukikkiriza. Kati oyo omusajja akulabikidde omusawo omuganda. Jjajja maama nedda. We yaŋŋambye. Twabaddewo ne taata. Twabaddewo ne taata. Gwe akobera. N'akugaa nti musawo muganda. Akobera okulya enkaafu. Mmwe abasawo abaganda abeewammwe bafaanana bwe batyo. Akubira twaddeko ne taata ne jjajja taata n'agamba. Oba wala gy'onywa kika ki? Omusawo bwe yagenze gw'ova okugulira. Maama. Bagenda kuba babakebera. Bo bagenda kukebera. Nga ki? Bakuggyeko omusaayi bakebere. Bakebere olubuto. Olubuto lwange luli ku nakyo. Olujjudde enfaano. Luli ku nakyo. Weetaaga kuduwaminga. Bakuwe Buli kimu oyagala kirya naffe ogenda tuliiramu. Maama, maama. Sisobola kubalya mmwe. Sisobola. Kati gwe maama kankubuleko kati gwe ne kuteeka ku gundi ku musito gwa butcher. Toliimu nnyama wadde. Oli masavu meereere. Kati kati gwe osobola okukola cooking oil. Mama nyoba ali mukumanyiira. Ali mukunvuma. Ndi masavu meereere. Mbadde ngamba. Maama kati omusawo oyo okutukebera. Naye nze nga ndi ku nakyo. Nze jjajja abadde ampa eddagala ampeerezanga. Nina n'akadomola mu nju yange. Kadomola k'eddagala. Kawonya ki? Kawonya ki? Birwadde bingi. Baabikebera. Birwadde bingi. Ng'obirina. Nga sibirina naye n'aŋŋamba nti weeganga. Omanyi eddagala egganda eryo liwonya ebintu 100. Owakana ki? Eddagala kati olaba seroyo. Lyasoose tugamba mbu eriwonya embalabe kigalanga. Naye gwe. Nanti mpulira bakiyimba. Wala gigonywa mu Mpulira bakiyimba mu Naye nga musawo agenda kuba abakebera. Gwe omulabira atuuse wano ng'osonga. Maama nedda. Oteekawo obuteesi mukono okuggyako musaayi akebere enjoka biki. Bakuwe ku ddagala ly'enjoka. Nagambye olubuto lwange luli ku nakyo. Mpulidde. N'okuduwaminga ntera okulya omujaaja. Toze sifudde. Genda waliwo akonkona Kutwala akabina ne kuleeta olubuto. Kirabika. Bali bakuyita ku Namusoke eno gy'oli nnyo y'amagye. Olumba lasa. Olumba lasa. Olumba lasa. Ate akulimbye. Olimba lasa. Olina akabina. Olimba lasa. Ate kati ebyo byatandise okumyuka amaaso. Alabika anywa enjaga. Byatandise okumyuka amaaso. Gwogimuwa. Agange. Ndi ku nakyo. Nyobobo. Wangi maama. Enkya ku makya okera ne Namusoke ku ddwaliro. Sitambula naye. Wembanga woba oyagala ngende neekebeze sitambula naye. Nze nange sitambula naawe. Nsaagala kutambula n'abakazi babiri. Baagalayo ku ssaawa emu ku makya. Sitambula naye. Kasita otuukayo nga mu budde. Mumpe emmotoka ya taata. Okola otya? Tugitomeze. Okimanyi ebizibu bye Wantamako kweyogeza ggwe muwala ggwe. Bana nze kati omutwe gunnuma gwe. Nange Nyoba ku gate. Nange omutwe gunnuma. Genda ku gate. Ndowooza owulira Nsabayo ku ebirwadde ddagala. by'alina. Nkugambye nkyakeera ku makya. Ogambye gwe bakuwa n'akadomola. Omutwe nawo Olina akadomola genda onywe akadomolako. Kale. Awe nkanywe nkya sigenda. Nga lwaki togenda? Anti kagenda kumponya buli kimu. Tofaayo. Gwe nkya Kulya waliwo nkwagala ku akonkona ddwaliro. ku gate genda. Leka ngende muggule vaayo mpitewo. Yitawo ky'ogamba wano tojja. Sijaawo maama mugamba muwalawo. Naawe Namusoke mugongo, muviire ave Namusoke wano. naade talimba. Eh. Ekiwatwala emabega kyaleeta mu maaso. Sinyeenya nyashi. Oddemu ogambe mbu nkuvuma. Teri. Maama olina ky'olaba gwe kuba ndaba atunudde. Laba olubuto. Nte muzijja mu byange. Gundi dda ku gate. Ba waliwo akonkona nnyo bo. Omanyi amazima gabaluma. Anti Laba nno. Namusoke. Mbozi kirugwala. Kisingasinga. Oba kisingasinga kyekimanyi. Namusoke biyeebyo ku makya. Oge togenda n'ennyobobo gwe genda. Nkasita mutuukayo. Teri Ate era musawo ajja akasegenda kuba naye. nkubira nti baba batuuse. Kumpi. Kumpi. Tambulawo. Situka nno Naye ogenda. naye temubadde fair. Bwe tutyo. Aye nakino okiganye oba etuguddeko bu. Ekubiddemu sayidi. Kaveeko. Ye kati maama naawe wandibadde nno okeberebwa. Nze sikigaana ekyokunkebera kuba ndaba pressure eringa erinnya buli kimu kinsobedde. Bweyagala bakebere pressure. Pressure yokka. Ate ebirala nnina ki? Mbozi banaakeberako ne ku sukaali naye ebisigadde nze ndaba ndi yokka. Gwe tebagenda kukebera siriimu. Siriimu namuggyewa nti bukyanga kitaawe afa mbadde nneemoolera kwano. Ate nze mmanyi. Baasi. Naye era nze sirina buzibu ne bwe bamunkebera kubanga emyaka gyange era munnange sigga nti nsemberedde okufa nsobola okumira eddagala. Naye ky'oba omanya nze seemuulamuulira na mubagundi ba. Maama, teweemuulamula wano ng'obadde oyambusa emmere ewa ssezaala wange. Emboozi tugireke kubanga munnange egenda kuddamu endwaze. Aye naye byalwalalwala bandimuggyeko naye omusaayi ne bakakasa lwaki abeera alwalalwala buli ssaawa. Wabula bamuggyeko omusaayi oyo muzeeyi taabe mwangu. Ayinza n'okuba nga alina ebirwadde ebyo. Gamba balo oyo omuzeeyi bamuggyeko omusaayi. Alina ogenda ne bamuggyako omusaayi. Oba lwaki tomuyitira dokita n'akomawo Dokita agenda n'agenda? kukomawo, alina okukomawo okukebera muzeeyi. Jjukira Ojjukira abadde azze omwami agambye mbu yakoze ki? Kati katulinde musawo ajje kwolwo lwekiggwa. Tutegeere oba lwaki mulamu. alwalalwala luyongoyongo. Oba mulamu oba azannya firimu. Buli kalwadde akajja ne kamubaka. Obulamu bw'alina butono. Ayinza n'okuba ng'alemerawo bulemezi wano just nga bwe yagambye mbu nno munnange yali afunye nze bamubuddeabudde. Alabika kati yafuuse kiyenje ayagala buli ssaawa buli ddakiika abeere ng'ali bw'ati. Ate kati nze ke yantamye ye mpozi afulumye njagala ssente zange. Tonabanja. Buli bwe mubanja ng'agira kankomewo jjajja mukyala. Toli no serious. Naabula nzaagala. Bagenda kukunyaga ggwe. Ehe. Mbu wamuwola. Mm-hmm.